Winnie, Nwage ne kingi Saha byonna babyekoze ka video kalina masa wateye mkwano Brisher kash oluvannyuma lw'okumuvuma nti mkwano yenna akadiya atatakyalina na sente zisiba kaviri amaze n'akola ba social inos kye baagala era wenjogera ka kaviri yakasibye dda ateye munange Dr Cephco ogwa naye mulaavu nga bino by'olindirira webiri maasa awo bannaage ono talangira bannaage nga mwonalaka alina n'ebbaluwa gyeyasomerera oba ey'okulangira naye nga mugamba mutya kansuubire muli bulungi bambi ng'enkola yaffe mbasaabye no mugimpereka like era nesaba mukwano gwe wenna atinakusubscribingwano kubuyinsalisha suvia news timukwano subscribinga era onyigene mu notification bell oleme kusubanga buli kimu kyonna kyemba nteekanga Oh, what a night, what a night, what a night, oh, what a night, I feel good, when you're wrapped up in my arms, dancing to a reggae song, feel good, I feel good, when your bathroom is a cloud, that only I can talk about, feel good. Guno omwaka bw'otanyirira ojja kubonaabona ngaffe abanyirira tuli eno nga bali mu tugamba wow you look so amazing ngaffe tubaddamu don't mention hey. Bwe katandika okwebamba mugamba mukwano ani abikudde toyi y'enkoma kajja kasaamirira kajja kazinyuuka kagira empalo kakwatira wakati nekalemerayo ng'ejjudde ebbi kajja kawunyawunya kajja kawaluka kajja kabongoota kajja kazunga gwani gw'ozungirako kabigwe gwabba musabo gwabba abafu gwabba abasajja gwabba wamwe ku kijja gwabba buli wamu omusajja omubye ewa fifi wabbayo dda gwabba buli wamu tolina wootula n'otabba wano twagenda bugenzi naawe kugula ngoye akaleega n'okabba buno bu input bwammwe oba off white aka white tewakabba kabigwe thief vaya enchonja samiri nga gwoya samiri omumanyi njakuwa levo nako kabako ako kanashi akefula nti kalina sente nga tekasobola yadde n'okupangisiza apartimenti emunyonyo oli mu kuzunga ova wano dda wano dda wali dda wano dda wano dda wali wano wavudde wa fifi ng'opamye pamye mu buli ntebe ozipamye pamyemu wopama tolongosawa nashigwaga ba mukazi aina shi si ba muna jakuli nyakatuti nomunyiza baka yaga mambo nashi ba wa muna ti ba ni muna ofude wa fifi empe entebe zono zipamye pamyemu muchiyungu yonayono yeyeyo bipadi byo osanga obimansa tomwe bazizza nako yadokubererawo omusajja yakugoba ddalu agayisa go gavundu kati ogenze wa prince of busoga kuzine maso n'emabeka twabitegedde wasitudedde obugugu bwo n'obutwale wa prince of busoga olw'okubanga musoga munna agenda kumanyira ennaku yo kalabe kalinga mmeketu wabbi kajja kabwatuka oddanga munonja samira vayo buvyonja samire ngenda kuwa ebivumo byo nina webi ebivumo byo kukyenda nakakuwa akabiri nakakuwa akabiri osaga ku Dr Cephco mumanyi Dr Cephco mumanyi onzireko mumanyire nga wano nyoko buli lwajja tajja na transporti buli nyokolo ya jange wange nga talina yadde zimuletanga jira mu sapatu zineeno zino sapatu zine ez'olukumu ebitaano ezedda omanyire
ngenda genda mba recording ila akayumba, akayumba mama o masura. Vayo nja samiri. Olugudo la mweruru na. Runo rabe ilako. Ndumanyi bulungi nyo manyiwe wina kutuwala. Ndumanyi ku memory. Njavuga ngenda wo. Nkolela hivu. Yetare ngato ina na chomanyi. Yetare, yetare, yetare. Ngarikula hivu. Ngawe muwa. Omomo msungira musapatu za umoja. Katumula vye kusenti. Mwena mwena muwe demu. Muringa bipapula. Omanyire. Omanyire ze yakwela biza sapatu. Gweye jira mbuno bugoye mwoku. Buno bugoye buno butupisi mwoku mwoku hamo waka nana. Kato yambala kungoye zili mwomanyire. Shija. Sisobola kulika kumanyira. Nzirika. Mfa. Omwana gwendese wano ku TikTok tamanyira. Omwana gwendese ku TikTok tamanyira. Kati yesawa ebwa tulikagambule. Omanyira gwanya manyira. Gwanya manyira. Gwekabira. Amanyige na kuteka mwoga manyi. Amanyige na kuteka.